What's that? Gibson, stop. What is on the setting up? Sisobola nkubulira mazima tewali kintu kyonna kikoleddwa nga nkimanyi. Nyodde buli kimu soko jjemwe mundu. Nedda se. Kamera wansi. Soko nzijjemwe mundu. Gibson. Mugambe leka nkunyonyole. Nzijjemwe mundu. Kikyogezako tegeeza. Nkugamba sisobola. Loza sente ekyazi. Oba kyolowooza abawazi wano kwagala kunzijjako sente. Bamusitenda wadde ekikulu. Ekimanyi bulungi oba olina oba tolina nsimanyi sisobola kusenyiga kyolina okumanya. Okitegera bulungi nti mission gye tuliko gwagimaliriza wootali teggwa. Tusale busazi magezi tuve wano nkwegayiridde. Senga tudireyinga nebibeera ddakiika emu benti tuyinza obutasoma situka. Ekizijamwe mundu. Nsala kujja mukyukotambule. Kyukotambule sikwesiga. Kijamwe mundu. Ugambye kyuka. Kyukotambule. Tambula. Tambula ng'otunudde era tenjagala olaga abantu tisikuwambye. Olaga abantu tikuwambye kugambye tambula. Maybe what's trusting away from just trust me just one day. You can't trust me even a single day. So can I mukwano? Ekyo kyogeza kukololeka tukimanyi. Stop it. Don't try now, Gibson. Never. Gibson, don't try now. Okay? Obedda kunyinyula ogaali. Ategera kalezi. Naga nisobola kukola ki? Can't you trust me even just a single day? Can't you? Never try, Gibson. Shoot me, boy. Do. Nze naga nisobola kulyamu olukwe. Dr. Bitch. You're a bitch. You're better than a person. How could you? What have I done? I'll kill you. What is it setting her up? Setting up. Kichogeza yakutagwe. Listen to me. Honey, this is not setting up. I was just trying to return the favor. Kuba wanyamba nange nengamba nkuyambe. Osaze okunyamba nga ngenda mukomera. How? This is not the police station. I don't go. One was sister one. Utali kotia. Rastanja sibimanyi. I didn't set you up. Alikuwa siwaza. No, listen to me. Rastanja nabadengezako nange kuyamba kuba nawe wanyamba nengamba nkulete wa sister wange naye sinaba kuplotinga ko gundi yonna. Tomanyi mutukuza yako. Ne bamala police enkwata njakutta n'omwana w'omuzukulu wo mutte ne sengawo njamutta. Fine, nzitakola kyoyagala tuba toyagala kuwuliriza byenkugamba. I didn't plot any emergency exit ya wane. Simanyi jeri. Pozi mpite sister omubuuze. Rasta simanyi jeri emergency exit. Moyite. Okay. It's okay, moyite. No, I'm going to tell you. It is over there. Yedi. Where exactly? Eyo, tugenda kutwaleyo. Follow. Down. Rasta tutonkuba. Nanga bandekejja kuno fene kiteko ne maaso abaana bawo ne banjikiriza buli fene ajjako ne babuyikiriza fene wajjano ne bamuyikiriza tebajja mmuja banjikiriza nnyo kananga anasigaddeko muli jekukola mu kyalo bawula nyinza okulwa kyendya kanje ku ffene bano abaana babi bene bamumazika yabadde awunya kuno kwabaddeko kifene nga kiwunya bakinoze
Bani abayita abo? Bato bange? Musembere wano ndabe. Wai. Baba, siwanyi mwanzi bifanye wanga bampitaita. Baba. Mutukenzi uno wa. Baba, wai bichi. Baba, bakula kubona. Baba. Wai. Bamanyira nze nsokulaba kubira ku mitinga nti nakati wayi bemwanjagaliza ani ogwe muze naye baba ono Gibuso oyo mulimi noto ngonzera Gibuso baba tukunye ebisibu ebintu Gibuso yesibwa na sibwa tata muno yakola simanyi mulasita muyaye yaye yakole bidede Gibuso ndaka komando kaoma Gibuso ono musika wa kitaffe oyo mulalu oyo ono Gibuso ni musika wa kitaffe ndibira bayekola kole bintu ajekeza ani baba jangu yesonge tulese tuzano kwa songe Gibuso yakwetalo ali muyaye yafuka mulalu kitaffe byake muze kunga chanto yo Gibuso mwina mto kuna chiro mulasita kimundu yo Gibuso baba ye Gibuso nyinyi musika wa kitaffe Gibuso yakwetalo baba no Gibuso ndabayo banange nga ndabye baba tumulaba katonda wati baba jangu omwana wachina kisoba chichi tumutereza ngeyo mwanda kandi kwela mcharo baba twaga jangu kwela baba kaziche kuwata ko baba onkwana kubiko onkwana ko kuwata ko baba mtanda baba mtanda kubayo oyo Gibuso oyo bana mwenza mutokunda kibono Gibuso uyo baba naye mulabe nawe ulimaji baba Gibuso ne bintu byakwa tuza bikumira anyo enjaga chichi yafuka muyaye tuza kukiteka shani yokoze checho echiche nyinyi cyakoze Gibuso ndogera kukutisa tisa nabagamba wano tukulesa nabagamba nga bango baganya mu kibuga ono yenyini nampala okungwa mu kibuga nga nsuza mu kayumba akatalika kafana katukatu baba nafe byatukulanga nafe byatukulanga kale kayumba kali kasulamu engwa Gibuso byatusuza netukesa ekinene kibeerawo netukigumira tumanyi musika wa kitafu kikiyaba etuka ekiseera kati yafuka kitategere lusomulala biyekulakulera owaye gwe bwe nali ngumva mu kibuga nga sakulekala mwana kya mukyowo baba ngenda kunyonyolera ewaka ngenda kunyonyolera baba ebyomwana zonna nsonga mpampa ensonga kitusitusi bintu bingi twetagoba kutuza kika bakuyita bakibonna bonna kyotegeeza nti omusajja yammwe mweganirira tugende munabimbuulira watusoka tumala okuva mu lusuku gye tugende baba gye tugende baba owaje tugende tumuka Gibuso nesituka tugende enkumi obadde oli mukulimani tugende enkumbi eno ejampezire kale abo olongoosezza nno newakakatolongosezza guno gwe mulimu gwe baŋŋamba enkole emmere yo nalina buli kinyirira sokoni okimanyi mbu amalaalo mbadde saagala guno gwe mulimu ogwandeesa mu kyalo mbu nzige enyumeki nongoosa nkuuma amalaalo nfuna baba amazima ge era nsuubira olongoosezza amalaalo gonagona ganyiransubira olaba ndaba amalaalo gonna ogalongoosezza byonna buli kimu kyona buli kimu kirungi kwekwasaako Neshani baba yayigadde kyobeera naye kubanga lubato kyogamba baba kati yayigadde obulo omwekwasaako ebya
Shani. Niba bayagadde. Era naye kubanga yomaze nga toli. Muyinza okuba nga muli kwene engombo y'Abaganda musimanya mbuli akaddibwaloga mbuli akaddibwaloga. Mumulabe biviiriviiri ebyo n'ebirevu olw'okuba nti byonna byayeruukirira. Afunye envi mu kirevu, afunye envi mu nviiri, ne mulowooza nti kati naye amanye eddagala. Ngera kubanga nakayita we bati bepaba. Yayiga dda kubanga yomaze nga toliiwo. Nze kyenfa babisibe ebisangosango byonna baleme kuddamu kusiba. Kyokka mwe muyina engombo y'Abaganda musimanya mbuli akaddibwaloga. Kati olw'okuba mulaba nga ali myaka egyo egijjudde ebirevu n'envi mulozaaluga. olaba azaala yaluga naye olwakaddiye musajja mukulu kakkana omulinde akukoleko kyenfa butaddamu kuzza mu kkomera mbw ate ate bakusibidde kino byonna njagala tubibikke. Neshani omanyi emisango gye nnina? Emisango mmanyi mingi. Natta omusirikale wa gavumenti. Musajja wattu ekikulondoola ewammwe ky'amaanyi. Shania, kati ky'ogamba omwana agenda kuba takyali wange oba? Olaba ekyo kisoboka. Ebintu ebimu mubirekere Katonda yaba abimala. Olaba ekyo kisoboka. Anti kati kitegeeza nja kubeera nga tewali kivuddewo. Kubeera olunaagira nga baŋŋamba nti yo yazaala muganda we omwana. Si muganda we wabula ate abeera muwala we. Byakomera kuvaako va ku bino. Kijja kuba tekivuddeewo kubajjukira toli muganda wange kyekyokka wabula ate oli muwala wange. Kati oyagala nkole ntya? Anti kati abekyalo ne banampa eddagala batyo ne basigala nga tebakola ki? Ne basigala nga bakimanyi bulungi nti nakuzaalamu omwana era nja kuba nswala. Bakuba ekyalo poliisi basobola okusiba amayisa n'ofiira eyo nga n'akaanako tokalabyeko. Ab'ekyalo bo bajja kukulira biiteko omwezi jjako ebigalo. Biiteko omwezi. Nze bannaye tulinde baaba. Kati kyetuba tukola tumusabe eddagala nga libuzaawo fayiro nga n'ekirala bisobola okukwata ono omwana limu omusajja omulala n'abeera nga si wange. Gibson oli musiri? Siri. Lwaki oneewunzizaako? Ndi. Ebyo ebirasitarasita ebyo bye weekozesakozesa ebyo. Weewunza nga wamala okunyonoonera fyuzi. Si gwe yanemerangako. Ani yakulemerako? Nvaako tobinzijukiza. Vaako. Wali onemerangako ng'obanyi kiki. Wamuyitanga switi nti kununa bunungi. Baba, munange niwebale kulongoosa. Nange nnongoosezza. Olongoosezza amazima ge. Bwe bangoba mu kibuga, neŋŋamba munnange ate ebijja n'abireka bikwana biki. Kubanga n'ensonga zinjagala okutuka. Ensonga ki? Nga tulina bibi. Jangu olukatiwa. Kubanga waliwo ebintu byesiteko. Simanyi obwoko muzuba gwatandika ddi. Simanyi oba kyavaawa oba kyaba kitya. Gibson yafuuka ekirala. Omwana wa kitaka omulabe omuwala. Omulaba. Oyo omwana gwalina gwe yazaala wa Gibson. Kitange yeebase wali mu lwasi. Kiki? Omwana wa Gibson. Baba ekintu kyatusobera dda naffe buli kimu kyabyatukabukako. Gibson bwe namutuukako Gibson yeefuula mulalu. Gibson neyeefuula ng'ayogera nanaagira neyeefuula kasirusiru neyeefuula atategeerekeka neyeefuula ekintu ekitali yatuwemula dda. Kenoma wemuukirano kennyini. Baba nange naye sina kyangu. Kenoma wemuukirano kennyini. Alina tukudde ku mwannyina n'amuzaalamu omwana ngenda bikola nti ebyo. Baba baali bamusiba mukomera n'addukayo. Ate n'omusiko n'omuleete wange kukijja. Baba nandikoze muteekewa. Mwannyina ze n'amukola bw'atyo n'amuzaalamu omwana mwannyina ze. Baba naffe byatusobedde ne bituggwako nga tulina kyakkola. Oyo Gibson bw'amala bamusiba mu kkomera atolokayo. Mbeera ewaka buli kimu kyonna kikigira omusango bagenda okugutuukamu ng'omulamuzi agulimu ate ono omanyi naffe omukulu nga yagulimu peesi nga yagutuddemu bagamba nga bintu byakubuzaabuza bamugiraagira n'adduka mu kkomera. Kati ndi awo nkyali ku olwo ndejja n'olwo nenda okugira bwe nti okudda ewaka amaka ge Kampala go mu kibuga mukulu waffe akuddako mucwezi nagamba kana agatunda yawasa omukazi sente n'azikwata ne bazikyakala bukyakazi. Sooka olekeraawo ogamba ono mukiibi eyango yakasukira ebintu wabweru. Nedda baba oyo onalebo ne ono mukiibi olwo mwana wakitaffe gwe bazaala erigguye oli yali simanyi owa mu malungu simanyi wagundi simanyi wa bano abagundi anti ye mucwezi abagundi eyo bwe bati omutegedde
Owelele kabula muti. Oyo. Yakwata n'atunda buli kimu n'ebijja by'omu kibuga yabitunda. Nakodanga honale bwe yakuba n'atunda amakaga mu mugaba kali gonna bwe yagatunda. Kati tebeebuuza abaana bakitapa abaana b'omusota balimu ki? Kyembuuza kyensonga lwaki nsitule ne nga gwe mukulu waffe asigalawo gwe mukulu waffe gwe tulina saawa zino ne ngamba kansituke nzijje. Era Gibson yabadde agaanye era okumubuzaabuza ne mugamba tugende mu kyalo yiri eddagala erigenda okusobola okubuuza omusango ogwo. Gibson yaleka akkiriza okujja abadde agaanye. Bannange kyo kinkubye wala nnyo kubanga yali agatta omulala natayagala mwannyinaffe naye kyokkola tulalo mwana wange manji baba ekyokukola kiri ekintu kimu kyokka waliwo eddagala lyangu nnyo naye ng'ate zzibu. Waliwo eddagala ya mirundi eki emirundi 3. Eddagala erisooka kumusuuza mu muzinga gwa njuki ennaku ezi. Muzinga gwa njuki? Ennaku ezi. Ate baba enjuki tezimudde. Tetusobola kubanga talina musango gwe yakola okumuddako amawemuukira naabo talina okukola kubanga era enjuki zakika. Eryokubiri gumiikiriza eryokubiri kumunyokeza Kamulali nga tumusibye tumuwanika waggulu ku muti nfuna eddagala eryokubiri. Ekyokusatu kwe kuba ggwanga mujje abantu bonna ab'okukyalo bonna ne bakuŋŋaana ne bamukalakala kibooko buli omu ng'amukalakata mpaka lwe baggwayo naye ate eyo zibu ayinza okufa. Baba amateeka gonna goleesi gonna byonna biyinza okumutta ate kubanga era muganda we ate musika wa kitaka paka tomuzinga gw'enjuki njuki ziyinza okuwunda zo zennyini zisobola okumuluma n'afiirawo. Kamulali nkugambye gano mawemuukirano. Baba emisango gyonna gy'oŋŋambye gyonna ndaba gyonna mizibu. Tumuteeke mu muzinga gw'enjuki enjuki zijja kumuluma afe. Enjuki zino zaffe za kika bwe tumuteeka mu njuki omuntu asulamu ennaku ezi kubanga babanga talina musango gwezza. Omusango wagulina omwana we ate nakukabaate bwe kubanga omusango yaguddiza ddala ogwo gwe bayita omuteego ku kika. Bwe kiva ku Gibson kiddawo bwe kiva ku ggwe kidde mu bakika balala kiroka kidde ewange ntayi kijje ewange omusajja omukadde yekaddigidde bwati munange nyingire mu bintu bitakwalako. Siinawo kyenteesa nteeseki baba nteeseki tugendeka baba kola bwoti kati yes amateeka gonna tugize naye tuvano ngera tusazeewo ekituufu kyetuba tumukolera. Kituufu kyekiruwa andi kati tukole bwetu tusigaza mateeka gali omuzinga gw'enjuki gali 3. Omuzinga gw'enjuki okumusuza okumunyokeza Kamulali n'abekyalo okumukalakata kibooko. Kati baba mache tuba tukola ffe nyinyi tumwebonerereze tumunyokeze Kamulali kitegeera kuba kati ffe tuba tumuwadde ekibonerezo nga ffe naye nayita abekyalo bajja kumugwe kati wanyonyi bajja kumutta enjuki tetumanyi kinadda. Muto wange nze amaanyi sirina aganaalijja omulalu oyo omuyaaye agamunaamulijja ku miguwa okuba nti tumuwanira ku muti tumuwoke. Baba batukola bwoti ekyo kindekere nze ngenda kumukwasaganya oli mwesobola. Olwomusobola tugende Kamulali gwe nina omungi ennyo tugende. Ate munono Gibson alazeewo afulumyemuko baba. Omuntu eyakatuuka wano yakajja omugenyi ate alazeewo azungidde wa simanyi kuluza alazeewo akubidde walaze nedda. kati kyoba okola ono waliwo akanwa akali awo mumpeere kino kiri awo agira nsekula ebinyeebwa tetunaalira ku mmere kono. Bale baba akagenda muli mu nnyumba mumu ebinyeebwa ogire ng'osekula gwe muwala mwanyinaze nkwetaagamuko sigala ng'osekula nkamaleekute mugamba. Bale baba Shani wanji baba bannange owaayi ogize oli mu kufumba. Ye baba mbadde manyi wabyerabira dda bino eby'omukyalo tegezaako kakati ekindeese amagezi agali baba gatuwadde omanyi gundi Gibson tugenda munyokeza Kamulali wanji
tugenda kumunyokeza Kamulali kuba baba agambye nti ebintu ebimuliku sawa zino bwe tutamunyokeza abadala bakumuteeka mu muzinga gwa njuki mbuba kutukwata simanyi bannakyalo tubaleete baba mukube kibuuka nzi okulaba bino nga bijja kukola ki kumutta kitegeere nensalawo tumunyokeze Kamulali engeri gyali muganda ffe tusobola okunyokeza tulaba nga ali bubi nga tukola ki nga tujjayo ekitegedde baba gwe kyolaba kijja tekijja kituufu naye tukole tumuteeke muzinga gwa njuki bwafa tulete bannakyalo bamupa ekibooko bamupa amanja ku mutwe naafa ebyo byonna sibisobola mulaba ndi mukazi wa Lukindo baba wekindekere kirina okukola kiri kimu misi n'okuba ng'ogimanyiiko kitegeera naye genakola kati wadde oyogeddeko ne baba Sali baba byetubaddeko yansi yampadde ekyo nanga okumugjako gwe omusango kubanga bwe kigaana okumujjako ekyo kibamu agambye bwe kigaana kidda ku nze bwe tukireka nga tetumunyokeza Kamulali kigera kulondoola ekika kyonna kidde ku nze oba si kijje kidde ku ye nawe kenyini nyini omwana gozadde kimugende kitotolola omukwomu ferafera kitugombe ekigweyo mwana wa maama yagala kulaba nga tutuswalawo tetuddamu okuwomukawo baba kyonna kyemunaaba musazeewo nze ekintu kyengezako okulwanako oli jesi newankubadde kino oli muganda wa kitegedde tugeseko okulaba nga omusango gububa teguddamu kubeerawo kikole kiveewo kitegeera baba kyemba musazeewo kyetuba tugenda nakyo tugenda okugendera naye tomuwuliriza kyekindesoko tomugamba sijja siina kyengenda tomugamba siina kyengenda kwogera bwebeera gwefumba tomugamba owayema ebintu byempulidde mwana wa kitange nga binkubye enkyukwe baba bikubye enkyukwe naye era byebyo munnange byaliwo baba mwanyinazi naawe nokkiriza mwanyoka akweganzikeko baba batusonyiwe twakola ensobi naye era byonna bya Gibsoni baba ebyo biwanvu ebya Gibsoni nange biwanvu baba nalinga ewaka nga tewali ampa buyambi baba nze gwolaba nasulanga enjala kogwe baba yadde n'olugoye baba Gibsoni oyo gwolaba yeyambudabudanga baba najja buli kimu wuuyo waneena ataasizza engoye aleese okwambala ndidde baba bingi baba we nagwa mu kafuba ka Gibsoni ne ŋŋamba mpewowedde awo baba mwanyinazi notomanya nti akoma wemuukira no oyinza otokukkiriza mwanyoko okweganzikako sonyiwe nengesobyengena ddala omuzimu emagombe ngenda kugamba atya ati no mwanyinazi akubuulireko amagezi gali gamu gokka okuddawo ganama wemuukirano n'okuddawo kino ekikwako kika kubanga guno muteego awulira ebibonerezo biri ebintu okubona ebintu bisobola okumanyawo ebintu ebiri ebintu bisatu okusuza Gibsoni mu muzinga gw'enjuki okumala ennaku ezi biri ekyokubiri okuddira kamu netumuteekamu Kamulali okumunyokeza Kamulali netumusiba emiguwa netumunyokeza Kamulali ekyokusatu kwe kukuŋŋaanye kukuba gwanga mujje abantu bonna bakuŋŋaane ab'ekyalo buli omu amukuba kibooko naye ate natiddemukko ng'ab'ekyalo senga banagenda bamukuba kibooko ayinza okufa mwana wa kitange ngenda kukola ntya kati gwosazeewo ki baba kyonna kyonna kyemuleeta tugende n'ekyo olwese nosalawo bwotyo kubanga bakugaana bwe kiba kibaddewo kiva ku Gibsoni kibadde kidda ku wakika bwe kiva ku beekika kibadde kigenda kudda wange mwanyinazi kosazeewo ekyo genda munyokeza tumuka tumusibe emiguwa tumunyokeze Kamulali tulewe nga tukoba ekikwa ku kika okusonyiwa sigaanye sinze nkusonyiwa naye omuzimu munyiivu kitaffe gyebase bagombe ne mukazi we banyiivu nnyo baniga nkusonyiwa muki gwegamba mwakola gwomugwa gwomutolitoli ne Gibsoni okwekasika katona nokkiriza kitani yakama olobana mugenda muza mu lubuto okuleka emisimu okubasonyiwa naye sisobola kubasonyiwa
nawe kwena kamulali nawe kwena kamulali nga Gibson Mungamba ki? Watu sola jangu ombuli. Jangu ombuli ndo ngamba ki? Sigenda kwa kufenende kawankubye wanvumye dda. Vako. Gibson manyechi. Bobo yagala fene vako. Chichi. Nawe avako. Chichi. Gibson wandi wadosala magezi no de Kampala kuba ebiri waneno si birungi. Ngende nkole. Gibson gende Kampala va wane. Bazo kwedagala. Gibson njadire tagende. Katuli musiru kyandesiza wacho wasobode kujja n'olyeno ndira. Dwadwa kyawangambye kyongera kudindete. Gibson ekirwoto kimanyira mbigende Kampala oba oyagala obulamu gende Kampala vaawo wano. Chichi kigenda maaso. Chichi baba tagenda kumpadagala gayi. Agenda kuwa naye. Baganye polisi agenda kujja kukwata. Gibson nyamba ove wano bannange va wano. Shania. Mbuli kyongamba bulijjo nkikola kati natandika okutankana byongamba sikyabikola. Oba oyagala ngende Kampala ng'osetinze apo nti bankwati sivaawo. Kati ngambye wano sigenda vaawo. Ngendo genda nga bamaze kumpadagala sijja genda. Gibson. Sijja genda. Bana ko. Bade manyina ebyamagezi byongamba. Gwe Gibson. Wandi badde n'ogenda Kampala n'ova ku bizibu bya wano by'ogenda oyingirira. Gwe weekaniikirira. Kamulali mulesa. Kamulali anamala bulungi. Unajja kumala akati kyobokola kati genda olunzi olwo akawunika keke kidomola wali tumuse kulesiko Omuteko. kale ba yangu ba akati olaba akati tugenda musa kulasokula kabeke kiki yaba geno zikamali wa fualini wali ne kukiwa kuwao hati wacha ojabo otufe otumaza fu onumwambaza nina kujira omukwa osibe asoko ndikumu Atema bakume magezi. Okukate magezi checho bangambye ebyaddala nti ogaba eddagala. tondikaba Kyensaba njagala onjiizo mpe ku dozing ewera. nga kutukwa Bino wedda byekola bya kyayi nga nkwebuliza kusagala okole ki? Saagala ontege. Naye kasita bannyonnyodde ne baŋŋamba nti ogaba eddagala. Ife nga liwera. Waba njagala jjukira nina abasirikale benna natta omusirikale. Kati n'ekirala kati engeri bbiri gye bikwasa ensonyi nti nasala muganda wange omwana ate nga nze omusika wa kitaffe. Kati kitegeeza mpa yakadagala ng'abantu bebabeera batula bwe bati tebategeera nti nze yakola ki? Nze yamuzaalamu. Okitegeera? Aku kira kumpul di Cina. Mama mukul di Cina. Mama pakai dulu. Saja kamu. Enak keluar ni. Enak keluar. Mama kasih. Mama di mana mama? Kayuwea. Mama nenda. Mama di mana wacamu? Baba di mana saya dan kumpul di Cina. Bareza! Baba! Amukala chachino! Baba ndaba kozeti! Baba mwana ya nimba nimba!
Baba yanimaliza. Baba nimesikia wakitamwe. Baba nitamwe. Baba nimesikia wakitamwe. Baba nimesikia wakitamwe. Baba nimesikia wakitamwe. Baba nimesikia wakitamwe tamonjacha. Jacobi. Okolati. Tamukolati. Tamukolati. Baba. Baba musita. Baba musita. Baba musita. Baba musita. Musitirachi. Kale. Baba. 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 Wakona chicho. Baba. Baba kapolema. Baba. Baba musibiteno. Baba mukolaji. Ndi musika wachitamwe. Tata kamera mkwende. Tata kamera. Wera. Wakola chipe. Wakola chipe. Kabana chipe. Abone